Oli kuyugana lifestyle amanya nze segawa mworeshire. Mwebale kulaba kosa n'okugoberera. Nonno olunaku olwaleero tukeredde mawulire gannaku. Era kitalo nnyo kitalo ddala. Anti amyuka omuduumizi wa poliisi mu ggwanga Major General Paul Lokech Mwattu avudde mulamu bwense eno. Kitalo nnyo kitalo ddala. Kale ago gabadde gakagwawo Saturday weekend ndowooza tugenda gimalako na ssanyu oba na mirembe. Omwagala w'abanji ono amanyikiddwa nga Paul Lokech yazaalibwa mu bitundu by'eyo Acholi Subregion eyo mu Northern Uganda. Omwami ono yazaalibwa. Kangezeeko okubuulirako ebimu ku byafaayo bye Mwattu oyongere omutegeera. Kale yazaalibwa eyo Acholi Subregion mu Northern Uganda. Bwavaayo military career ye Mwattu nene nnyo. Abadde musajja w'amaanyi nnyo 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 nnyo. Kubanga yaliko commander oba yaliko commanding officer of the 2nd UPDF division yali side zao Makenke Barracks. Nono Makenke Barracks nga kinene kiri Mbarara mu Western Region. Awo wabao nakolako ku embassy eyo side ze yelasha kateno. Saidi zeye Lasha yakola ko kwembase singa ambassador wabula yaliyonga attach onabera akola chi abera ko ne mission enkuru ebe mutumiddwa ambassador aba amuyambako ku bintu ebyo mu mpola mpola. Saidi zeyo Moscow naberayo Mwattu nakakarabye mirimu gye mpola mpola. Wavayao nagenda saidi zao DRC Congo mujukira ndi abayekera ba ADF ababiwandise Allied Democratic Force bali beri senkuli nagenda yao au operation ye ndoza mujijukira bali bajita operation Safe Haven oba OSH. Au nagenda ne bakubira dale mundu okutuuka bavufugaza aba ADF ne babanga baweddemu amaanyi saidi zeyo DRC oba Congo. Kati nonno bwaba wao yasobola okubanga yenyigira mu missions ezenjawulo nabanga akwasaganya missions ezenjawulo. Tujukira bulungi nnyo between November 2017 okutuusa December 2019 saidi zao South Sudan mujukira nti Riek Machar yaina oba yali muyekera wa Salva Kiir. Kati omwami ono yomu kubatwalibwayo nasobola okubanga atebenkeza Sudan nasobola okubanga atebenkeza Sudan ya maserengeta Mwattu envuvumo oba okulwanagana ne kubanga okukendeera ne kubanga kumpi n'okugwayo okiwulira. Yono Major General Paul Lokech yasobola okubanga atwalibwayo nasobola okulwanisa abayekera abo nasobola n'embeera okufuba okulaba ng'agizza mu nteeko. Nonno July nga 11/2019 okutuusa December 2019 mujjukira bulungi nnyo nti omwami ono yaliko Chief of the UPDF Air Force okumala emyezi 5. Yaliko Chief of the UPDF Air Force okumala emyezi 5. Ndowooza abali maje ekyo mukimanyi ekifo ky'abafunye. Nonno emabega keri mujjukira nti yagenda Somalia emirundi ebiri. Ogwasooka yagenda wakati wa 2011 ne 2012 nga mission yali emututte saidi zeyo Somalia yali yakufufugaza ba Al-Shabaab ababatujju aba Al-Shabaab asobola okubanga abagoba oba abajja mu kibuga Mogadishu. Nonno ono omwami yagenda nga ne ku front line okiwulira. By then yalinga tannaba kutuula oba kutuuka ku gundi ya waggulu nnyo ng'akyali eno wansi. Jukira nga tonatuuka ku meja osookera ku brigadier. Awo bwatyo n'asooka abakubira ddala era n'abakuba. Mujjukira awo eggye eryali limanyikiddwa nga lya AMISOM nga Uganda kumpi y'amaanyi
era n'ekubira ddala awe Somalia okutuusa we baakuba ababalu shababu ne bankubadde nti bakyaliyo naye ng'omwami ono yakola ky'amaanyi nnyo obbagoba mu Mogadishu. Ate nno yamala oluvannyuma n'addayo maaso eyo naye nsobodde kunnyonnyolako kye tusobola okubanga tujjukira mu kiseera kino eno. Kati mujjukiranga December 2018 okutuusa July 2019. Waneno yali nono Commander of the Uganda Rapid Deployment Capability Center URDCC. Okiwulira nga nono wano yali side zeyo jinja mu Eastern Region. Nga Commander owulira of Uganda Rapid Deployment Capability Center side zeyo jinja. Mwatu zezo mission omwami ono zazakola n'emirimu jazakola mumpola mpola mpola nono akola obulungi asiimibwa mu February wa 2019 okukulembeza eggwanga Jeno Yoweri Kaguta Museveni yasalawo n'agamba kampromotinge abamaje 12,000 nga bano bakazi n'abasajja nono Major Jeno Paul Cage wano yasobola okufunira omukisa ne bamulinyisa eddaala n'ava ku wa Brigade ya Jeno n'adda ku wa Major Jeno. Kitegeeza singa abadde akyali mulamu yali badde osanga maaso eyo bamufuula ate Lieutenant Jeno paka bw'anaafuuka Full Jeno. Nono bamupromotinga bw'atyo ne yeeyongera amaanyi n'afuna embavu era n'abeera w'amaanyi nnyo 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 ddala. Kati nga 16 December omwaka oguwedde 2020 Paul Okech omukulembeze w'eggwanga yamulonda n'agamba nti kati gwabe abeera assistant IGP. Jukira IGP wa Uganda y'omwami Okoth Ochola. IGP wa Uganda kati ono nga yamumyuka yadda mbigere bya Sabit Muzeyi. Kati najja era ajja na maanyi. Jukira nti ebiseera we yatuukira twali tuli mu kampeyini nga za amaanyi nnyo nga bakompleyininga bano bagamba ate temugira we muti simanyanga opposition babalemesa okulonda bano babalemesa okukola kineeno ne bano babalemesa okukola kineeno bwatyo awo yayingirirawo Muzeyi Sabiti ne basooka bamuwummuzaamu ne bamugamba agenda okola emirimu emirala omwami ono n'ajja era eggwanga yewana abantu banyo bagamba oyo yave Sudan yalwana Somalia nalwana wa kitegeeza nti bamulese kutereza polisi na jimalamu bojagalalo kati nono bwatu yalondebwa okubeera assistant IGP okiwulira kati bwatyo abaddewo mu mpola mpola ng'emirimu agikwasaganya mpola mpola era mujjukira we yaliko mu nsonga za Jeno Katumba Wamala nga banoonya abatta muwala we kusa ne driver we okiwulira era nga violent report n'atulaga nti ono nono be bakakwatibwa nono be bakakwatibwa wankubadde nti abasinga obungi mwavangayo ne mugamba yikijja kitya lwaki kino nono n'embeera oba wabeeredde omulamu ebimu ku bintu ebibadde bikyasinze omusoomooza mujjukira mu May wa 2022 we yali ng'avuga emmotoka nga tayambadde ndowooza combat y'amagye bw'atyo yasanga ndowooza ofiisa n'amugamba nti munnange eyimirize emmotoka bw'atyo omukyalo yali amanyikiddwa nga Ruth Kyobutungi awo ndowooza ne bafunamu obutakkaanya n'asobola okubanga amukubamu awo empi mukumukuba empi era ensonga zaggweera awo ku CPS era baategeragana ne beesonyiwa buli omu n'asonyiwa munne era n'avaayo nga taguddwako musango gonna. Kati mu mwezi ogw'omunaana nga 2021 olunaku olwaleero Saturday bambi omwami ono yavudde mu bulamu bw'ensi kitalo nnyo kitalo ddala agenda kujjukirwako ebintu bingi nnyo. Agenda kujjukirwako ng'omusajja abadde omukkakkamu omusirise atayogera. Kale tugenda kwongera oba updatinga ku mawulire aganaaba gavuddeyo naye nga sofa ekyo kye kibadde kiriwo mu ssaawa eno.
Mr. Gamunishi.